saba wagira saidi eri temutegerera mudala naka muri ku interest siza mwe oba interest za public wagenda ba member ba parliament mwino kuwa accountability na iyo muntu wano tosobola kukala mongo tosobola kutandika kusosola mawanga oyinza okuleta we genocide tosobola kutandika kusosola mawanga ekyo kivumirira lese kuvumirira yenna era babaka babaka mulina okwekandaga yadoliwe narebu yadoliwa sisi yadoliwa abita mongo nkuwa magezi gabwa nti mpole ekigambe ekyo wandiika ebbaluwa ngegamba nzanita mongo olw'obuswavu bwe gatuuseeko ne statementi gye nakoze ery'obusiri nneegobye ku mulimu temuddamu kusosola mawanga mujja kunyiiza abantu yadde abantu bakowu Masa tu ni jelak kau, tak tak jelak kau.
mamage sigambwa ntikole sigambe wandike baruwa ngega mazanita mongo olwobuswavu bwe gatuuseeko nestatimenti gye nakoze eryokusiru nneeko byeku mulimu temuddamu kusosola mawanga mujja kunyiiza abantu yadde abantu bakowu.